endwadde zange ezi kabootongo n'enziku wammanga wano bangamba bwe nfuka omusaayi n'amasira ebyo bintu ebyo enziku ne kabootongo bwe kiri musawo taata obulwadde obwo si bulwadde bwo wabula olina obulwadde obukulumba essaawa eno obukuleetera okufuka omusaayi n'okuvaamu amasira. So ebiseera ebyo ebisinga nga bwegambye obulwadde obuva ku endwadde z'ekikaba nga enziku ne syphilis zisobola okuleeta symptoms ezo okufuka omusaayi n'okubunduka amasira. Naye waliyo endwadde endala ddala okufuka omusaayi obulwadde bwa kabootongo tebutera kuviirako muntu kufuka musaayi era buli bw'oba ofuka omusaayi kiba twetaaga okukebererawo tulabe ddala kiki ekikuviira kufuka omusaayi kuba osobola okuba ng'olina kansa wa bladda oba ke bayita akawago ng'olina obuzibu obwo oba ng'olina obuzibu bwonna mu busajja bwo mu sisitimu yo ey'okufuka omusulo ng'erinamu ekizibu kyonna ngezezza ku kansa oyinza okuba olina kansa owa prostate nga yalya natandika okuleetera okuba nga buli woofuka ofuka omusaayi. So okufuka omusaayi ebiseera ebisinga obulwadde obw'ekikaba ng'enziku ne kabootongo bisobola okukireeta naye tekitegeeza nti buli woofuka omusaayi bye biba biviirako okuba nti ofuka omusaayi. Wabeerayo ebintu ebirala tuba tulina okukola okunoonyereza ne tuzuula nti ddala tulina kizibu kirala kyonna wabula obulwadde buno obw'enziku ne kabootongo bwe bukuviirako okufuka omusaayi. Ate ng'obulwadde obwo tubujjanjaba n'obona tuba sagala obuyita endwadde yange olina okujja mu ddwaliro ne tukebera ne tukuwa eddagala ne tukujjanjabira ddala n'obona ne tukubuulira n'enkola gy'olina okukolamu okulaba nti weewala okuddamu ofuna obulwadde obwo oleme kuddamu kubeera ng'obuyita nti obulwadde bwange.